Mukwano gwaffe omulungi twagala okwebaza ku lunaku olwaleero. Nate era tukomyewo tumanyi nti mutugoberera mu ngeri ey'enjawulo, mumanyi wawe twakoma, mukutugoberera n'okusinga ffate bwe tumanyi, kubanga kino kiruliko kigambo kya Katonda. Twagala okwebaza Katonda oyo atambudde naffe okuva lwe twatandika okwogera nammwe. Tukkiriza nti ekiseera kijja kutuuka mubeereko kye muyiga, mubeereko kye mutegeera. Ekiseera kijja kutuuka naawe ali eyo mu mazima nga weekwese oveeyo mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Agange nze Mathias okutuusaako ate era pulogulaamu yaffe eno ku mukutu gwaffe gwa YouTube There's Still Hope. Wakyaliwo essuubi mukwano gwaffe, bwe twogera wakyaliwo essuubi tutegeeza wakyaliwo essuubi y'okuva mu buwambe. Myaka 7 Jamiru yali ali mu buwambe bwa Setaani, naye Omwoyo Mutukuvu n'amuyamba. Ku mboozi eno gye tuwulira tumanyi nti Katonda mu mboozi eno tumanyi nti Omwoyo Mutukuvu yaliwo, yamuwa amaanyi, naawe akyasobola okuyamba mu Kristo Yesu omwana wa Katonda omulamu. So nga sinnasaba, nga sinnakola kintu kirala kyonna, njagala okutwala okwebaza eri abantu bonna abeyimiridde n'omukutu guno, abatuzzaamu amaanyi, waliwo abatuzzaamu amaanyi financially, waliwo abatuzzaamu amaanyi physically, waliwo abatukubira ku busimu, abasinika komenti zammwe, ezo zitukola bulungi, zituwa empowalinga okulabika nti tukyasigala okwogera ekigambo kya Katonda nga bwe kyawandiikibwa mu kubikulirwa 12 nti twawangula dda ku musayi gw'omwana gw'endiga n'ekigambo ekyobujulizi. N'olwekyo ekigambo kino ekyobujulizi kigenda tuwanguza mu Kristo Yesu mwana wa Katonda omulamu. So sigenda kulwawo mu studio maze okwegattibwako muganda wange muto wange Jamil, leka ababuzeeko mwenna abatuwuliriza. Tubalamusizaako nnyo mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo mwana wa Katonda omulamu. Yonna gye muwangaalira mu ggwanga Uganda n'abali emitala w'amayanja mwenna tusiima kubanga muyimiridde naffe ng'omukulu w'agambye. Waliwo abatasirise abakutte mu nsawo zaabwe, tweyanziza Mukama batuteekeramu akantu tusobola okuba nga tukutuusaako w'oli mu nnyumba yo, oba otudde ku mulimu gwo nekikusangaawo. So it's a process kiyita mitendera mingi naye abatatulekeredde mwenna mwebale nnyo mwebaledda namwe abatusabira abasabira guno omukutu nabagambye ejja babaddeku live streaming nti nakoze ekiga topic ya masturbation Google netajagala YouTube ne suspending ads togera ku ads togera ku obulango obo buyitira awo ku video obwolaba naye Mukama mulungi kuba nazeeyo wenamaze shuyejjo ne nkola apiiru nembagamba badde mubali viewinga akatambi akotemuli bintu biri against tufe twogera mazima Mukama n'ayamba nebata ads ezo sokati abantu badde bavuddeko ziraba sokati tubaddamu bagama mudemu muzirabe mudemu labo obu ads obo kuba buli mubulaba obo tuwagira buliwo bulaba obo tuwagira so top skipping amanya neddoboozi amugiro Jamii tujja funayo olunaku lwa kusaba n'aba abantu aba abayimidde naffe abatambula naffe abatuwa amaanyi mu ngeri yonna abasinzira mu mawanga ag'enjawulo. Mukama abatuweere nnyo omukisa, mutwagadde mufuddeyo okulabika nti mutuzzaamu amaanyi mu linnya lya Yesu. Kale katusabe. Kitange yatonda eggulu n'ensi, tukwebaza ku lw'olwaleero n'abo abagenda okuwulira akatambi kano. Mukama tubanyika mu musayi gwo, ayi Yesu. Famire zaabwe abamu tebali nazo awo we bali, ziri mitala w'amayanja, ziri wala nnyo, abamu beebase. Abamu tebali abaana tebali kumpi, Mukama abamu bali ku masomero. Naye nsabye oyo Katonda omwesigwa eyagamba nti akuuma Isirayiti yeebakera tabongoota, leka omukono gwe gusikirize buli mukono gwa mubi gwonna ogubadde gwagala okukoma ku mwana oyo, gubadde gwagala okukoma ku mwami wo, gubadde gwagala okukoma ku mukyala wo. Tumunyika musayi gwa Yesu, ne bizinensi yo tuginyika musayi gwa Yesu, tugirangirako obukuumi, tulangiridde obwakabaka bwo bwegulumize. Mukama omukyala ono ng'akyuka, Mukama omwami oyo ng'akyuka, ng'avaayo mikono egyo
jo mu Misiri eyamuwamba tata leko muwamanyi bwana wulire bigambo bino likabimugweko bimuwamanyi bimbagulo kuvawo mu buwambe muri nyeriya Yesu tata nafu abali mu studio twesirinze musayi nebyo mabiona tata ne ne engine Google engine egendo okozesebwa okutusa obakaboneri abantu nayo tuyingira yino musayi gwa Yesu muri nyeriya mukama fe Yesu umwana wa katono mulamu mwetu sabidenga twebaza. Amen. Tutambudo lugendo. Ae tutambulide. Tutuse. Owa musumba Gayas. Ngenza mpeye bili. O genza kweye bili ogule akasenya. Akasenya. Gembera ambi. Nyo. Mbela ali. Bino vietu ogira sibi amyaka jang chenda mumuenda. It was last year tuli mu COVID wano. Last year. Lockdowni ya soka. Kupa mwenaloko kira. So when agenda nampa kolo nenga kuta amanya ye gali bubi nyonyo nenga kuta empale na yene njitwala jukira ite ina zipu zipu ngamfu nayo kubana gula kakasenya nenga ne bajintera ko jukira luli wali wali ngatoli ya mmere na ikati oliye mmere emmere kaunga konaka kaka kali huko so obulamu bwatani ko kubanga buchuka anaye chonecho echasinga na ine subi na ine subi salu zinga hope kubana lima nyinti echo cha kasera busera embere bawo na ato ino kukiza no ita mu interview ino kukiza no ita muliro kubanga otulo ko katuja ne bintu bingi bingi nyo so katonda alete mbera akunkumuleke ebimu akuba abantu abamu bajiddukamu bwalabe mbera wetyo atani kokunga abana baisirayi ne bajjukira ujjo bajjukira entuntunu zebali ange wa farao kati abamu yajjukira gamba newe nalinga sina kujja ne mbera yaliko kale kale ko na sina loko kanga sibulwa mu bitano naye ate ndokose bali banyimbula mugena terera ate kati ne 10 tekira bikako dala. So abamu ne watukisa ne baddayo naye echo akyakaseera akaseera kubanga ekituleetera ddala mu bulokozi tetujja kufuna sente we wawo tuzaagala ekitusinga tuleete wa Yesu kitutalina kuba Yesu ayinza okusanga nga olina sente zo nenga tolina mirembe yes nga abantu bangi nga balina sente ninga emirembe tebali nze mu kusooka nali mmanyi nti oba okubeera ne sente gye mirembe okubeera n'omukyala gye mirembe okubeera n'ebizimbe bingi aho gye mirembe naye Bible egamba nti Yesu yagamba nti nze emirembe gye ngaba ensisi gye gaba emirembe gye gyalubeerera so ensi esokwako emirembe sawa busawa yesidakiika nemaye ate n'ejukujja oli mu bbaala awo n'osanyukamu awo n'endongo n'okolaki oinamu abiri oina mwa bije je mirembe jensi ati ne jimana ne jikugwako so na ye katonda mirembe ja kuwa jira bika waba ososa ngo muntu ngataina sente nenga mazima muntu noyinzo mugampolayo bukadde bubiri ngoza ina sente emirembe jalina Kristo jamuwadde ngolabira dala bugagga bwerero mulaba bugagga Ndoso sangu mtu nga inasini nga toso wa musu viranga muavu sinti nti ataya gade kweraga nga imirembe tajirina nga toso anakwe gomba sente za ino ya chitufu nga niwaka manzi kuwe kuru na kuru mtu saa kukiriza kubanga esente siji emirembe emirembe jiri mkristo Yesu banange te wali wali mirembe te bakulimba davuka banji bazaze wanonga baka babanai nze mama ya fa tata ya fa nze ndagira basajja abo gye bali ngende nze nowembera mugagga mwaka gumu nze kyokka ne mubuuza naye ate obulamu n'obulala bwe tugenda mu b'obulowoozaako nagamba ebyo tebiriyo ebyo tebiriyo bayogera bukyaboogera nti tebiri nti Yesu akomawo simanyi ani alabe kugenda nimugamba nkubulire okyogeza butamanya naye nga geena jeri kubanga oyagala sente naye singa osisinkanaka abazina singa wansisinkana mu kaseera kali nga nzirina ninga sirina mirembe obulamu bubi oba otambula omulambo ogutambula oba tolinako wadde n'emirembe so bangi banonyeza obulamu mu bintu ebintu tebina bulamu sente zina bulamu omukyala talina bulamu wabula Kristo yeka kati nze we namufuna
Nengamba kati nze mfunye bulichimu. Nempumula. Ngomazofuna Kristo. Yes. Chovola banaita mweye mbera nenga. Unainga ukiriza. I'm not moved. Mm. Ebigambo bibao. Mm. Kankubulile gwazungo duka mweno chachi mula kuwa wako ugedeko no damundala. Mm. Ugina tambula kanisa zono zimaleyo. Utanike no kudamu mze watambula keda. Mm. Ebigambo jebidi. Bija kuja. Nebi ebigendo kunyweza. Mm. Ebigambo ebigendo kunyweza. Atakine da, bibi mala mama, nato binyweza vite. Ata bimala mama nyibicha, kastoma nyache wakiriza. Mm. Oli kasta yokele chitali iyo, uyongela kunyweza. Gamba. Na hilo ni waliole bogele vitufu. Ebiduwa. Na gamba nti, uwa Yesu asobola kukola, umaloti ye miaka, ananga tonafuna mwami. Yesu woyo. Yesu tabambi mila kumwami. Aa. Ii. Mubai bulisinga ya chuandika, ntibuli ene ya kube mbaga, ya muo buinzo kufuko mwana wakatonda. Nula bati ya chite ikamichite geza, siye muku factors ezamuleta kunsiku no. Ejami, omanyeche chitegezo kubanga, omaze miaka ananga, na basa ubagami ya ndikati nevizimba bili kunabana. Era bamazo gama, singo mwaka guna otozala, you have only one egg. Eh, bajita egg. Unaye, ovale. Ovale. Unaye jiri muli oka, yosigaziza. Anti banja, bameka abafudenga waina dazini ya wana nebako mao. Nukuma umbulamu. Eh, tuli, no. Njaga loo tunule biyoni wetuli wano. Mm. Njaga la maso kukale mekuwe la kuhunsi. Njaga loo tunule biyoni this world. Tugila kubula mwabulala. Eri tedibi ya kuzala. Tedibi ya ambaga kufumbirwa. Tedibi ya kukola. Tugina kuwe mkusini za katonda. Kuwe la mchiti wa chijia. Katite bakulimba. Nga inakuzina abaso ensomese mfu. Nti kasto kube imbaga kukatonda haba kufididio no we. Nekati, umaite chitekeza. Kankubuli, newe siwasa. Nenga mkaba mpado ulamu kwa chima. Nze mkubuli la mazima. Au Yesu waba akola? Nyo! Yesu akola, kasawa nga kwa do ulamu buta kwa waba akola. Sita ni imbaga azigamba. Bano nebavu gemoto kwa wakasuma na wubo na. Mm. Kati nga gotambu za vigere ranga na wugamanti. Nengo ina katonda. Hey. Ate sita ni abata kwa gali la dala. Yes. Oba mulave wenyo. Nse ato ina kendina. Ye. Yeah. To ina kolina. Sirina. Owa no, mani. Ne nyumba zo. I mean ni sente ze nyumba wansa sulabu sabuzi. Yako. Sirina kendina. Omkazi ya imbo uluimba. No mana sirina. Eh? Omkazi ya imbo uluimba. Na gamba, ulwa Yesu anatele ukulda. Tugena tubele ne Yesu, awatari kukaba, awatari mavanja, awatari ndwade. Sitegera, wanoja kubea mubo bulamu, bakugobe mnyumba biti. Eriteri yevyo, urugero lwa Lazaro, no mugaga. Simama mita Lazaro, no mugaga. Webava mubula mubu na hatani yali mubitiwa. Naira kale, lakalo mugaga yali akobula mukunsi. Obwe miaka atano ngeri. Eri tomanyi miaka joke. Anyway. Eri ogenda kubera mu bulamu bw'okukaaba emirembe. Bible zetugamba miaka emeka. Wabule gamba emirembe n'emirembe. Tumanyi emirembe ginaba emeka. Naye buli lw'ensoma olugero olwo lwa Lazaro n'omugaga. Batusonyiwe mikwano gyaffe tuddayo mu dakiikemu gye tubadde naye. Nzijukira muganda wono gwazike kayunga ene wamu gwazika ne sente gwazika na chi na kati amalalo galinga obacha bulambu yes naye uchogamba uyu kati ali bulungi ewwa muguru katonda Bible yakugamba ndibamuzi omanyenguzi kati bamuzi kamuliriza gote walaba walio chali munsi eri omusajja bamuzi kane sente omusajja bamuzika kusano kubajija wa ne, South Africa. Ne bajija London. Yali ya bei. Ogena kudda. Abantu bakaba. Ogena kudda. Abantu bakaba. Yes. Enaku zino kampuni jeziri ezipangisa abakabi. Basajja bakatonda bamusabira sala nga mazo kufa. Bagamba omukama amuwechi umuleche mirembe. Bani abasa besala. Abana dini abazika. Bali batu. Itaba tuwala you said. Tebage na kusavira moyo guli. Musavirachi. Uli abafude. Uogena nga kumufu pastor. Gena buli danjiri varamu. Katomulambo kusavire koji.
Umukama mirembe Maria gumu. Ati Maria inachi na Maria naye achali muntana. Kale tugetudeyo ngomazo funya ofuna akasenya. Kyenja gadokula gachi. Yona tubyogedde byo. Ekintu ekisinga obukulu mulamu butagwawo. Si leka totunulira myaka jolina. Ndi nyingi dana banange. Bantu ban anana bamagama. Tuwezale. Nzale yo kawo. Nedda kino changu nnyo. Nze njagala Yesu wange mukwano gwange nnyo. Na ye kanzale yakana. Na ye anamanya. Kale anakoma wunze mwagala omutima gwanja kukoma ujali. Yesu amubuulira ebyo by'abaana. Nedda. Ye taata amanyi ekigambo. N'emyaka ana. Obasajja baganya okujja. Naye waliyo owensi ampepereza. Kamzali ya kanaka. Nkomeo mkanisa. Nkomeo mkanisa. Anti ya chukulagira dala kuluberebelie. Era mbangja genda muguru. Ya chukulaga Ibrahimu ya mara imeka. Owezeze ja Ibrahimu. Nida. Chenda. Chenda muu mwendo lumoeste. Jakan. Ujiweze za. Osokota niko kukomplaininga. Uwobo jisusi za. Awo hizo kuwa nechase kukomplaininga. Na hiyo anu obuna gati katonda temuli makulu jari. Ndi wali ya bafude ne ngati bazadi katuwekala nange mfenga si zadi. Kaso sikilo obulamu obuta kwa uche chukuru. Okuzala si ensonga. Okay. Okuzala si ensonga. Banji bazadi ataba na nebafukile ekizibu. Nebyo natu vyogera. Yesu asoro bikuwa. Tetugambye mbu Yesu oja kulokoka akubonye bonye obere mu bulamu. Kusikilo obulamu. Webiba webityo nga byakubona abona. Mfetumuleke. Si kubona abona. Febe njini fabe bonya abonya. Hati tutia. Mputu. Echigele chimuchiri ne chimuchiri eri. Tona sala uo. Sala uganyo uo. Kuchuka. Kugame kankuburi ili. Nzina gamba wa mbujuri zinti. Nasoka kuocha ulichimu. Yesu taja zimbira kumusinji mfune olivu ya garotia. Echo nchitida. Yesu tasa zimbira kusente ze wajana zongo kabiza abantu amaziga. Gwenoroza mbono wanga yobu kademu kanisa lakupa gwe mugwe olimu gago ya garabitibwa mubaka wako wina kankubwe odagira welele. Odagira welele sente zobye mu government noleta mu kanisa. Zimbye na yu manye chitiba che kanisa kati. Tuzimbye makaniso we tegula. Ante chitiba che kanisa Yesu jayogera ko uzimbye chizimbe. Chiriba soo chimi nyasa ayona. Akugamba kuzimba kanisa gwe. Si chizimbe chili. Bidia vizimbe ntebabi gala kwa wano. Chitufu. Katibiote bitu yamba jesu kubanga tukungani ramu. Na ye kanisa jasoko kugira kwa yewe. Katuguwe zimbi otia. Bantu banji bafu nyibitivu iranga makanisa baba wantebe za mumaso. Ninge zosente zona babie muma ofisi babie bubi. Balete no mukanisa katonda wa fetari yangu zika nkubuli enoli wayo bilioni. Nengo jije mu maziga. Utawanira bwerere na wadeye pesa akusinga. Da. Yesu cha yagamba ntono na mwandu. Mwina awasinze. Kubanga cha wadeye achije kumutima gwe. Talina singa badai na yazi wadeye mwe balansi. Nzeba kumigati. Nzeba jeko zije zigaseka nisa. Nzebiye bubi. Katonda sebisu wakula katonda wafalisimati. Bible yugamba, our God cannot be mocked. Katonda afita kwa, tasekele lua. Na ye, mufunze, tumaliza ensonga yunga tugamba nti, nywele la kukatonda. Ate chuki la dala, joko mokulu wawo kuchuka, joko mokulu isi. Wona, wona. Hey! Wabunya, wabunya. Joko mokulu wawo kusara wawo kuchuka. Joko mokulu wawo kuchuka. Elusu vizobyo na katonda vya kukwasango, nga mazo kuteka mulubuto lwa mama uoti. Toke na bila bako. Buli muntu aina ebisuubizo katonda byamuwa. Nasoma mu Yeremia nga agamba. Alabirira ekigambo kye okituukiriza. Mwesi gwanyo. Tekiva jyali ne kiddayo kityo. Akituuma mu bulamu bwo. Bwe katonda aina byakutumira Matthias. Yes. Naye kankuba ekigya kwewunyisa abantu bagenda kuddayo. Katonda wali bafunye chansi n'abalaga nga bafunye chansi abantu. N'abalaga buli omu kyeyali badde akola ku musi. Singa yagonga. Abantu bajja zirika bafe n'okufa ogwo ate nga tekuli okufa kulala.
Abantu bajja kubera shocked. Ngogenze muguru naye nga tuina che wakola. Eh, ngo obwakabaka bakatonda bobu yingi divine. Yes. Naye nga ate Bible egambe engule. Paulo ayogera. Ngo majja kwambala engule okusinzira kuchi kukukola kwe. Ya gamba, mnyumba ya katona muni mwebi vya vya nja ulo. Echa kire, echa goli, echa zabu. Kati, toko mabukomi kukole la wakabaka wakalo, kukuloko kabuloko si. Wabula, ya sala woko le. Uchuke. Joko mokukola adani ya gamba, uja kwa kayaka, natuja tuke ringa, awayabaina yungule, nene, awayabaina butona, awayatebalina. Nengo genze mkule. Nengo genze. Na hii joko mokweto lola wano nonya mwana, nonya bufumbo, nonya motoka, nonya sente. Olukweto lola. Olunako uruziba mafi ya steruda. Eseke niye genga tejia koma umu bula mubu. Na wali kolotia. Unako kasaruziba weruti. Nota kola chobado inakoleramu. Teru genda kukoma umu bula mubu. Teruda. Jona badde na ye na wontwala nnyo ate jona badde mbulire enjiri nensoma ekitabo kya chokuva nekitunulira ensola ya kusatu nentunulira tosobola kolagana ne katonda nga toyise mu muliro ate katogena kolagana nayo ate da ani nani uno misa chado akabire na muzan no omvubuko uno Musa Musa omuliro guno abambaga amanti gwali mukisaka naye ndabira dalango mudogo gwajja kuchusa Daniel Musa ndaba enchu yali alaba migo jirunda andiga kama namuka katitunula nanga jamwenga yakata ndaba mugo mfuso msota kali amanyago ya gafuniramu au awawawu munsinkano yeneka naye goli sinkana ko di ne katonda kugabe kasto ya tula that's not the final what gundi sije nkomeredde okwatula kirala katate no kwe kole obulokozi bo kirala Yesu kyagamba oba Paulo kyagamba nti work out your own salvation wanai with the fear and the tremble to veyo so o mazo kusenya kati ao ha awenenda banga nzize ku tracker Tani zola katona nga akola nzola katona byatani ko mulabira ko kakasenya kati abantu bali ze baga moto ka balaye katona kasana funya akasenya ni wiki sisatu mbadde sikalaba ninga katona akola ani kinzijira mu bwongo tutunulira muntu yenna kubanga watunulira ko ana abantu to akafuna neyo kasawa jamaso ku bantu tofunya kasenya yes ninga mbate kyecho Sigena kudamu kutunulia muntu yena. Kati niembelao mu proseseyo. Ninga Bible ye mkwano kwa ngasoka. Kanisa anzigale. Funo bude nengina mkanisa nensaba. Kati yao nintelira muko. Nafuna muka wataa kalumu. Echiro. Azali sawa nga tanu. Naliku bulidi yao nebasi. Ha. Nindu laba nga. Umanyinga balese bino bina joro. Bihuku. Nga bali sika mutima. Bagu twala. Na uli langa Chaja chiti echo soko tuvulile Na yuko vulili oko Ninda niko lange mbele Amplizo mulunji totia Wakauliza kutambika nechiro totia Mwemitu kufuwali yes. Okukuma Ninda niko vulili lange mbele echuka Etia Nga presence echuse Wendi yao Ninda banga Ni mind zita nisokuwele anga Zita nisokuwa kubie mba deko Ebe wakatonda Tani kukula bebintu ebili strange Bile nalaba angeda Ha, nintegira Nintegira kasa nalaba angebio Nga manikati Alumbye Tugena murutaro wa moyo Niso kansilika Na ina kasimu kange Nga mimu kamimu mimu gospel Ninteka muko Nzenga manye nyimba zenze simaga teka biyimba kusimu. Niente kamu. Kati wente kamu. Ha, nina banga biyo yongira. Kati aline mpuri yangu mtu alinga alese bine ebi kula manyo. Ebi nga abi sawa. Nga kati mumutima ngu uja bali guska. Ayayayaya. Aonezi jayesi. Nempeleza abadi ya okumpi messages. Nimba gamba mumanyi. Omutima bagutwala. Mwangu we. Nibajia awe nako motegira. Na uzisebia dako sabi tegira. Hada motegira zaa saa ngamu nana. Ogwechiro. Ogwechiro ya ngamba. Chibade wano chibade chika. Ninga nagino kude ngulungu mtima. Guli ngu guagaru kwa rikamu.
ni saba wa mazi na nywa mazi na maitiri. Ne awembera netani koko. Njagalo kumanya nyo manyi chimbere saji itamuko. Njewa kudia u mizimu ejo. Sabi itamuko na hii njagala nyo kumanya mbere yu. Echintu echo chikulumba chite. Ovuamu sense zizo noverange yevase. Ova noverange afude. Ataka ziri supidi cho. Era baka uwuli anga akula mwa mutima. Toki nalaba muntu nti aze. Alaba feeling is a fezo na zino. Spiritual ozulira. Ozulira. Era so uli anga muntu alinga kutechi gede. Wingo tatambula. Nenga toli mulaba. Nenga spiritual haba kukuti. Ya dala. Kadinangu mutima bari baze. Nga baru umbi ya dala. Nga kastera u singa wakukula mwebati. Wano physical ofa. Kasta chiri cheba kola spiritual chibira successful. Wano spirit, wano physical ofa. Chifatu waka nti okufo kwa dalate kuli physical. Osoka reri musio yes. Uyo. Ilani wabamula dengayo kuchita anda. Asoka kufa spiritual. Dena wano mubine kusirika. Kati checho chebako la ntivali baze spirituali nga onola ba wotu wote fizikali ne muse yomo yovira woti chufa abatelo la kubifili mbala wango mta mvude mwa mwifu bafa nagana webitwa bivira okay. Yes kati baba bakula moyo omuntu omutima guli oguli riyo kati guli presentinga kuno guli na kasaba kukula mpa na kuno gule kero kuba kubanga buli byatulina ku mubiri guno ebibivuga ebibi spiritual okay wechiba chigere oina chile chili spiritual ya chilika saba chitemako pa wano oyagala to yagala chine chigere baje chitemako mtulabye nga abantu balote biruto nti nalo sengo musajja ntemako ekigere akawane kajja katono nnyo ne kafuka cancer kanse chigere ne bachitema saka the real life teri wano kunsi. The real life is the spiritual realm. Chova tukugamba, lekele okubera mu mubiri. Bakwata. Bakusabira ekiro saa munana. Saa munana, marotere, ilabampada, amazi, banyumize ebiriwo. Bagamba, baita abantu abakabode. Bagamba, fetuise wana abantu neyenga. Ongo, mbunge chufa chino chitungira mbanga. Ngo mtuge bali kusikamu. Omutima. Naye mukama amwesi gwa. Katonda waba ya kumanya. Sitani. Bazita zina kicking of the dying horse. Na wabata lina chasobo. La gezako. Na ya mani ya katonda. Lwa kuwa katonda lusa aso chile. Kana mga kama. Ayaka kula kachiti wache. Sali nagira. Kana najia naga vau. Genda. Katonda na mguba na agenda. So kati nempona. Yataka na jitamu. Ninta nikela. Nakela kusiba. Ani ya kugamba? Iii, okuseba nzenga teba ngamba na kugamba. Okuseba wizo, ulacho olina musumba la angirile. Ya gamba kezo kajawa? Ya gachi. Hili tuwasiba anga. So katinawe no gamba? Ngila misfi okuseba njimanyi. Wino okuseba. Aye, bingo soma hako mwezi ngato sibi ye. Ubatu gena funa amigo. Inawaloko leno mwaka agumalako. Nga rasa da sibi ye. Musumba la angirile okuseba naka nze sichi uli. Hali mkugeja bugezi. Sichi uli la. Musumba nangi katonda kayogereko nangi musumba katonda twakava mu kusiba mwezi ogwedde era nakati musimanyi kusiba nze sichikola echi sichiulira sokati echo mulokolo ino kuba principal amulamu batisi mu week nofuna adonolo na ko room uja kuva ku lumo ingire biri ingire sato uja kulanga okusiba kufusa kitundu kuchi ku bulamu bwo kati ntuka kisera njagala ko gena ke waka. Mpuyo mtima gunu mye. Adama mwa kwa yagala gende. Ngende komba lave. Banga li mazenga siba lava. Nkanya mkoma baulira kumasimu. Bagene wangabamba kabane. Itu wakala kulava. Kumbe stani alikuluka lukwe. Oduke wano. Siku ainacha apanze mchari yu. Ainacha ategesi. Kati wanunga mzei. Kangende mbalaveko. Mkomeo. Nenga mumaindi sana ngambye todda. Mundo wozanga chiku. Sige na kudda. Kateri na bali banimbye. Tunakola business. Lelelelele. Oya garasi. Kalibraza angu wepusi ya ngamba kati milioni kumi weziri. Ninakwe. Tunacho ya gara bichi jambu. Na hizi sizirekezo.
Kati stana. Wazireka? Ati singana zitu wala singa wendi wano. Kati stani atanisu. Njija, sivula mzei, mzampa transport. Yangama, oligende na dala? Chimbuza. Mzei zakali. Hey, ugende na dala uboka mao. Ngalinga chilabi mutima kwange. Nimuka mzei nko mao. Yangamba hato, yobo gende na dala. Teribu yambi, situwa ntuwale kanisa so kwa ndolinga. Nenga simugambie. Kati, unakule nalingenda nguzeyo buntu wao. Nganjaga sabu. Sendo zijewa. Nafuna wao, wabampa wakao. Mzei na yampati. Nguzeko buntu wao. Nkuba ya tonya. Kwa yatani kwa saa mnana. Paka saa wakumi na birinene mpalize mpaka ne njigenda. Tujaba nyonyole vya dirila. Ubona walipone rubunda gato genda. Togena mchalo. Tukongreda chikanga sato. Taa. Tuko mao. Barindirile. Masabide. Kale kamba sabide. Barindirile chari yuku bate vyali virunji. Rukwe. Nafuna yu ni migo. Sani yari apanzi bintu. Vinji nyo. Ngayaga la kunzi jamu chife chitufu. Mwani sani asokule tira diru. Ngagulaba ansava. Nyinga ayaga love mchife chitufu. Ogene mchifu katona chata kugambia kukube. Nga katona takuwa debu kumi wa denakamu. Atuulizo mulungi twagala okweba zolo twegatanga ku bulijjo okusokera ddala soko kirize Katonda Yesu agamba nti munzikirize nze munzikirize bukiriza Katonda ogenda kubera kitundu kuye bukiriza Katonda agenda kuwa amanya agawangula buli mbeera so damu amanyi gumo moyo ebyo bikumalamu amanyi ebikutiisa ebikulowoza santi kati gwe wagwayo tokyasobola kuyimirira tebikyasobola damu ebigambo bino nti ayi Yesu olunaku olwalero nkukiriza okubeera mulokozi w'obulamu bwange era okuweebwa obutuukirivu olunaku olwalero negana setaani n'ebikolwa ebyo byonna n'amanyi ge gonna n'endagaano ze zonna olwalero ntambula ne Yesu nziruse ku setaani nvudde mu weema ye nyingire mu weema ya Katonda mulinnya lya Yesu nangiride amanya gange okuwandika mu kitabo ky'abatukufu okuva mu kitabo ky'abafu mulinnya lya Yesu katusabe kitange yatonde gunensi nkwebaza kulwa abakyala n'abaami abawuliriza abasazewo okukyuka okusinziira ku njiri eno Mukama wange tusabye omwoyo omutukuvu oba w'amaanyi ag'okukyukira ddala abamu balafubana na bwenzi abamu balafubana na byakwambala na byakulya na bintu ntu ebita eby'omubiri Mukama wange abamu balafubana na babosi Katonda ng'agamba bwe naagaana boosi ono omulimu sijja gufuna naye nsabye Katonda oyo yatonda eggulu n'ensi ateekewo akabonero akabonero akagenda okulwanirira akusindikire bamalayika abagenda okuyimirira okululwo twasoma ku luli mu Daniel nti abavubuka abasatu baba sulamu basatu yes. Na hiba basara uogu nebamalina nebagweleza Katonda nebagamba tetuja kwekiriranya feka tugende bagendo kwe sanganga gabali bana wabere wa kwegata ko mulinnya lya Yesu wabere wo okuna kweyongera ko mulinnya lya Yesu mwana wa Katonda okusala uko sala uliru okutambula ne Katonda nsabya manyi ga Katonda gawalule gulu ekitebe kyeggulu kike mu nyumba yo na mulondo ya Katonda etula woli ebigenga Bible bwegamba nti ensi entebe y'ebigere bye kubantu wateeka ebigere bye ku nsi leka uwogudde wansi mwe mutukuvu akusinkane akwambaza amaanyi oddemu ogolokoke nate oddemu oyakayakane nate mulinnya lya Yesu mwana wa Katonda omulamu tukinywezeza ku bulamu bwo omuntu owookuna akwegatteka awo mulinnya erisinga amanya gonna mwe tusabidde nga twebaza amina shalom tusinkane mukatundu kafakasa tu mwe bibiri amina.